Asokoli ne kutula wansi kunyonyo. Chebuza. Njagala kumanya. Salongo yakugambye oba kyesimide. Nze kyesimide. Sokoli ne ko mama manyi mama na ogenda no yaka. Ojja kunfutula omutima. Njagala otegere nti olina akaana kamu. Soko omwana wange. Soko ozikize. Ulira byegamba nze kuterako story. Tombulira byanga kati byenyumiza. Ambulira n'ekisagala tato omwana wange omuto ye mugala tegwe mugula ndagwe mugalanda lina kati ni omwana wange yamalayo kitaawe ntate bamusituza amenyese kitaawe ebyo soko bireke kakati bulira nze situdde butono tono bulira uzawo tompulira bulungi unagawa sembera tebatula na mulyango mwana bive ku mama nawe uli kusitole zilieza wakadda bayiba banawo okaddiwa kati soko ulire byekugamba kati nze situdde buno butoko obutini uleme kumenya bayibula bali bo basitudde gana amanene nze kabejja ne situla obuki obutono okumanyi mwana wange obutegera gera kanarenzere mugamba mu kusitula obutono situla bungi obutegera tusomba tandiko somba kamu bali basitula amanene situla butini tubusomba ne tubutwala emotoka ngekolaki ngekalira atuko okujjayo obusente wali otegera asikayo kabando bwati atandiko wagira mbwa asikayo mutwalo watagupa mukabere amagezi kumanyi kulira nanti soko ulire story asikayo mutwalo twala okitegera muga mwana nze nawe busibukwata nawe agamba tokege studde gonna nagira ne muga mwana nze iki kiwaya zisitulira nawe nze kumanyi gendi na situlire ekiwaya omanyi ingo ine ngeri jonyumyanga nanga tene ngendera ko nine ngeri jonyumyanga bakuteka mu vibe okitegera kati akola ki nande muga mwana nze kiwaya sikikwata nawe agamba kati toyagala sente ngeyoga mwana naye bera mu nawe matoke situdde majo sikayo kiwaya ngomba sina sasa ekibiri nakimpa olukimpadde nzikiriridde we manga mu katale jukira lero badwe Friday yakabira kikude basaze mani okitegeera nesoka ngenda walire watse mu Jonas awo natunda obugatto onasubuzo okitegeera emugamba na choko kampaako kano Mukisa muwera wekyebiri Mukisa storage chichi engato gye wakagulanga eddugala nnyo mama nawe olinga tamanyi mivumba nawe kati tomanyi mivumba egibeera mu kutiya gye basaza obusazi nga tebannagyoza babadde tebannagyoza tebannagikutako wali eriwonamugamba nga tonagikuta gimpeerewo okuba oyiza gikuta negwamu nekakkazi kati ndakukukisa ontwala misinde obuguwa akati babusibire akati gwe obusibye kugulu mama nawe olinga tamanyi bintu bya swaga nawe kati tondaba nti wano kati ne mwana mu style eyababaya nenyumirawo mwana ng'oyiyo olinga kitaawo tomanyi nawe oli mutetenkanya okitegeera ali mu fridge ageze mu njuki ali mu fridge agenda kujja mungano genda yingira njasiimula njakusiimula ata omwana omulezi anyuma ate anyuma nga muwanvu bwatyo ng'owange nga mulungi bwati ng'owange Mukisa yangu ojoyanule zino engoye nakkiriza anze yanulire ningagamba nti wenagamba jangu oyanule anajjiragero nga manze mama sakola kale kanzanule nange omwana anyuma naye mumwanange oyina engeri gyonnyumiramu nange wenenga naye kati buno obupale bwonna katini mbu bwe buliko naganirawa munna fe tukuze ne tusanga omulembe gw'abaana kyonna kyagambye kyekigenda nakyo Mukisa kyokka nebyewa Mukisa n'omugaa ateekamu ate ateeka buteesi muki mukagundi tomukayanye olunamukayanyako ate nga akaaba mama nze kikulu mama nkubeeramu ebyo buli ssaawa kiba mutuggirewo nabo bali naye mwanange ononkutula bannakyangu
jangu nina kyengula byemu. Amado kulaje. Stonda bi. Kan kudile. Bamza kata. Nipeta. Akulira. Monya. Nze muyimbi. Osegera. Nipeta. Ateno stage. Ero stage. Chitwanje no stage gwe muwagizi. Kubengalo. Abawagizi bakubengalo. Nipeta. Leka gatirindako. Amagulu tegaba kutukanga mubuuka. Bulijjo oli muyimbi. Kati n'owulira waabuuze ndoogenyi nze kuba muziki eyona ku stage bammanyi era ntukanga bagamba nasita soka otuweemu ngamba wa vibe nga bakasukayo ekido bakasukayo ebbiri bakasukayo Mukisa. Sabula Boyogera bwotyo onzijukiza. Mwanange bwe nakuza ate wakaaba. kyogamba nali mafiya Abasawo ne bagamba nati omwana n'abata omwana n'abamulamu soka ombulire nga njija omanyi bw'ozaala omwana asooka n'akaaba. soka ove mu story nawe maama atukira oli mudde mu story z'abasawo Speed tewakaaba. Oya. Okitegeera omwana n'abata. nga kasuka vibe Nga mwana ogenda kubeera muyimbi. nga kasuka layini Oba ati nakirowooza ntya ne ŋŋamba nkukuze zino enviri z'abalasi. doza dokita asooka n'abivaako Tweyaliika taatawo n'agamba nange mwana wange agenda kubeera ati kumba ogenda kubeera muyimbi nfunye ekirowoozo. kuva ddali Nfunye nerindako mwana bwe tuba bino bye tugendamu waliwo ebintu byogenda okukyusa. Togenda kwambala mpale za bituli nga bagamba nti mutabani wa Nabwaami. kati ate maama ate bukaddiye Ate tya bwotulubeera ku tv tulanga abayimbi bambadde zino jini zino bagita screen for damage ani screen for damage osigere fande katukole bwetu bwekibanga nosikulifa wakumwabe nolindako bagitunda bwe bati oba gwe wagisala bwesiti bwezijja kiwedde ennyana mumanyiyo bulirayo kakati njaga encha kusawesi tukeera nyanama tugenda kola yakyali enyanama opposite moviti company waliwo abaana tongamba tyogenda kwewola kisigo ulira waliwo abaana babayita almagic abo bamanyi abo ku tv bakwata video bapromotinga abayimbi ate waliwo nyini ku ofisi yaabwe Sabula wewali studio eyo gye bayimbiramu wewali webakwatira zi video wewali recordirable engenda okukutwala mwana wange ku kyalo kuno lyoke ntambule nga Nabwaami bagamba bana mutabani wa Nabwaami serefu mwana wange ng'oli muyimbi nakulabirawo leba mama ate olina by'omenyeke basajja bakwata ku muyimbi naye maama osogera n'osudiya n'okisusa n'otakola by'ogambye sirwankya ekya tugendagendayo nkugambye bwe nti ngenda kukola buli kisoboka mwana wange ofuuka serebu laba kafiga laba akaana okitegeera siri musenda gwe mulenzi okitegeera gwe mugalanda nga bonna bayayanira gwe byonna okitegeera soba n'okisusa n'ekisusa abantu ojja kunkutula omutima gwine gumbaze mama nange kuba kakasaba ojja kisusa tugende okutuka amagulu manange ekisoboka ngomanyi ebbanga lyemmaze nga otegeera ekintu kino gwe kalira okitegeera akalira nkukwatanga kalira saga kintu ekyo kyonna kutukako era njagala kukwasa abasajja bali omusajja simanyi nannyini waawe bayi Salores njagala bakukwasa Sabula bakunfuulire ekyo ekyettendo maama okitegeera mwana wange ekyo nkimaze ekyo kireke ekyentambula ekitabuti naye mwana wange tewansala ate nga nkusalira kyennenaaka tewansala oya maama no byayogera kakati maama omanyi ngenda gendeere wabaagundi bayisima musana mungi Mukisa baba ate vambye omusana nawe maama wulira maama tugenda kuba matatu zaala agenderegeri Friday babayo nga bali bwe bati abaana nga bagaba entabu ogenda matatu mwana wange oyagala akazannyako bannange sokole kakunyumira kati nze nkwa kanyuma era obeeramu wali nga bagagabira mu mutima naye Mukisa mukama mwebaze tewakoma kufaanana kitaawo butono
Tewakumufaana na face. Wenanga bwamumalayo. Mwana ngo mufana n'emize. Kyogamba. Wamumalayo. Naye yali aka. Olaba lolu kujukujula obale na simanyi n'ofuna sente n'ogula engatto. Bwato bwe yali wabeeranga ali awo ng'alina kyaleese. Kakati kino ekyazzaala. Twatasooka n'embeera ne ngamba, "Iyo mwana mbukole nti omwana mugane ate nga saagala kulinnyirira ddembe." Ngenda okujjukira nga kitaawo mwana wange. Kaali kaseeka. Ate nyamba tomuswaza. Kubanga kitaawo yakubanga zaala ow'emiruka bokumacha pakatiro obeera oli awo nga bakukimye bino bisowendi byawupanga omanye ebintu byeyafuna muzaala njagala nga bwebatuka kuba atonyongedde vayibu zonna sente ze bazze nazo ozitwale